Yes, PROJOURN media atumatu chadachinga egwanga eri America lyakavayo okulabula Nfanfe wa jeno yowediti wabura Museveni omukulu Paulo Kagame okubanga atumatu yesonyiwa egwanga eri DRC Congo gyeyabadde ayuye amajje atumatu update jitukuletede yeyomo okuba UPDF soldiers obamatu abamajje abamu abali abenkizo ngera yali yagaumo ate mtu ya tidwa mubokambwe obwe Kitalo wali mumakage iranga chigambiwa kuba anti police wali e Bushenyi District yavude yetandike okunonyereza kumfa yo mujasono yafude obubye nnyo omujasono nga ye Mawanda Sarapio Magezi iranga resident wali e Bucuma cell Kigoma-Kizinda Town Council iranga mulambo gwe gwazulidwa olunaku olweggulu iranga chigambiwa kuba anti bamusanze atemotu yebase wansi mu kitaba ekyo musayi mu nyumba ye era nga kigambibwa kuba nti yabaddeko ebiwundu ku mutwe ebiwundu biri ebiwanvu nga kiragira ddala nti abasajja bamenye oluggi olw'emabega mu nju ye atemotu ne batandika okumutematema ne bamutematema bubi nnyo yeyo omukulu oyo bambi yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno era nga bambagamba nti omukulu ono abadde abeera yeka mu nju ye era nga abakozi be bobadde basula muzi boyzi kwota yembeera ate mwatu eyatuuse ku munnamajje oyo mwatu eyali yagawumula ate nga ye update gye twagadde okuleetera naye nga tugamba nti PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.